Jackstar, sawa zino tuliku Itanda Falls. Ndo zangawe mumanyi. The weekend is all about Nyege Nyege. Chiri about Nyege Nyege. Abantu basanyufu. Everyone is excited. Jensi nzo kulaba wanontibuli omu. Alikumuli mugwe. Ensonge ne badde nkulu nnyo nadala mu promoting tourism nti abantu abasingo kuba abekyalo bewawadde opportunity n'omukisa okola ki okuteeka hostels zaabwe batunda ebyokunywa batunda ebyokulya batunda engoye batunda na buli kimu senga omukulu ono akutambuliza ku kamera line zikyali mpanvu abantu bayingira buyingizi naye ate mundu olwedde bajjudde dda. What does this mean? Nti wadde parliament yaffe kale yabadde manyi nti ekintu kiyinza okubanga si tekiri nnyo mu line naye ate ekintu kiri mu line abantu bazze kulaba ki ekigenda maaso mu Uganda. What's the culture about Ugandan music? What's the culture about the Ugandan dances? What's the culture about Ugandan food? Abantu kibazo kulaba abantu banji abantu bejumbide abantu bachari mu line. This is just dead to naye ate olwejjo event yatandise jo egenda running up akasani naye olwejjo era abantu babadde banji nga omanyi nti obudde bukyali bwa misana. Emisana abantu bawumulamu ne babako kye bakola abalala bateke castles zaabwe abalala banyiriza bakenyi baabwe abalala bazeeyo ku hostels oba hotels zaabwe kola ki nkyusa ngoye kufuna kupa perfume naye nga ekintu kigenda bulungi maaso abantu basanyufu senga nkulagako emabega emotoka emotoka ezimu zikomera ddala eri mabega kati oba toli sponsor nga tetolokubira ebito yiyi nenga emotoka nyingi nnyo okukamala obukamazi kino kitegeeza ki eri Uganda titufunamu ebintu bingi abantu bafunye emirimu abantu bakaddayo ku ssomero ddala eri mabega kati oba toli sponsor nga tetolokubira ebito yiyi nenga emotoka nyingi nnyo okukamala obukamazi kino kitegeeza ki eri Uganda titufunamu ebintu bingi abantu bafunye emirimu abantu bakaddayo ku ssomero abaana banoonya fizi so abazadde bafunye akasente government itaina bikubira kuguraninga ku matv otherwise baina tukutu guidinga engeri gye tulina okulamu ebintu security kyoyina omumanya jaksa security kyoyina omumanya the security eri so tight nti watunulira okuva eri security eri so tight tosobola kumala gajja n'oyingira we have sfc we have police we have vvip police n'abatali mu uniform nga bali just mulea so kyenjagala okutegeeza nti buli kimu wano kiri stede buli kimu kiri clear abantu bayingira buyingiza ffe twakatuuka era tugenda yingira naye wakadde kanaba kakyaliwo nja kuweereza obubaka obulala ovudde mu bantu bakubulire nga Nyege Nyege weeri naye nga kino kisinzeeko ate emyaka giri emirala kansubire nti nebe na engeri ba mp engeri gye bakyogeramu kyebakyogerako kyayongera abantu amaanyi abantu abasinga kati bebuuza Nyege Nyege kyeki Nyege Nyege kitegeeza ki so ndoza kyakolamu ngaakakodyo ka PR nga nawe womanyisa abantu bangi abantu bajjudde ate abalala bakyajja abalala bakyakuba masimu so kyekyo ekiri wano naye nga in case of anything else just njaba nkuweereza message kubulira ebirala ebigenda maaso naye nga for now omukolo gukyagenda maaso gulinga ogutandika obutandisi naye nga lunaku lwakubi. Bless upon yourself. Bamita Rano Dixon is my young brother. Hey, akufana na bring you another beast in the industry. Shafi Kaima. Another. Senga nkubulya chayogedde wano. Shafi Kaima. Manager roja anonye ku Shafi. Hey. Amunonyeko. Hey. Spice agenda chikuba. Ne Shafi akiriza. Akonye siwe ngambi. But side and done. Yeah, ndoza we want to wrap up the show. Eteka lya corporate didi maso ligenda maso yesterday twalabye minister mtuzo mu press conference ya BBSKATI nga official agama.